Nga tutuuse ku ntandikwa y'enkomerero y'akatabo kaffe akankyalira Walumbe Ettanda, nyongera okubajjukiza nti buli luvannyuma lw'akatabo akayiye tuzzaako olugero awo ne tugenda mu maaso n'akatabo akalala. Nga sinnagenda mu maaso na ssula ya 14 munzikirize ntumire ku Harriet, Ssentongo Dalton, Aria, Brandy, Zainab Sugar, Real Love, Subi, Details, Harriet Powers, Kibirige, Kimron, waliwo ne basomi bannange ab'obutabo obuyiiye mu lulimi Oluganda bambi bampagira. Abamu bamentioninga ku mikutu gyabwe ate abalala bayitangawo nnyo wano ku mukutu gwange ne bakomentinga. Basomi bannange bano balina emikutu gyabwe. Omu baguyita kamwenyu.com, omulala tula tusome. Tumirako ne Eva Gift Nalubowa, Ssentongo Haddad ne Mahogany Sha yadde yatiitira akatabo kanene ku episodes ezaasooka. Essula y'e14 eno omutwe ogugamba nti tutuuka mu maaso ga Walumbe. Essula egenda bw'eti: agasajja gaagenda gatuwalabanya nga n'okutukuba kwe gatadde eno nga bwe gatutomeza ebisenge, teekako n'ensambagere ze baagendanga batuwa, wamma ggwe okutuuka mu maaso ga Walumbe nga tuli migaya gyennyini. Twatuusibwa mu gusenge ogunene ennyo mwe twasanga Ssenkagale Walumbe ng'ateredde entende, era nga n'ogusenge gwonna gukubyeko nasiisi w'abantu aba buli ngeri, era nga bonna basirise becceccerere. Walumbe yali atudde ku katuuti, era nga ku katuuti ako kwe kuli ogutebe gaggadde ye kennyini mwe yali atudde. Abantu abalala bonna baali batudde wansi era nga beewombeese bulungi nnyo. Olwali okutuusibwa mu kisenge kino, abajaasi baatulagira okutuulawo wabbali kubanga mu kiseera ekyo baali bagenda okumwanjulira abasibe abaali baggyibwa e Magombe. Twali tukyali awo nga ffembi tetumanyi binaatubaako. Twagenda okulaba nga Walumbe agolola omukono ng'abaako abantu baawenya okugenda gy'ali. Twagenda okulaba nga abajaasi abaali bayimiridde mu gusenge gye gwali gukoma baggulawo ogujja ogunene ennyo. Olwo abasibe abaali bavudde e Magombe ne balyoka batandika okuleetebwa nga baliko n'ebiwalala. Baayingizanga bana bano okujja mu maaso ga Walumbe era baaleetebwanga batimpulwa ng'ensolo. Anti basajja batunuulira bwe bawologoma. Wano munnange nakka ng'amaziga gamuyitamu. Nze nnongo olwo mpejja wejja buweziwezi anti nga n'amaziga gambuze, wabula nga nninda kimu kufa kwokka. Newankubadde ebiseera ebimu nabanga n'essuubi ly'okuwona ekibambulira kya Walumbe, naye mu kiseera ekyo lyanzigweramu ddala era ne nsigalira kusaba lugaba atwebase n'emirembe. Nagenda okuwulira nga ne we nnali ntudde amazzi gampitamu. Twali tukyali ku ebyo, twagenda okulaba nga abasajja abaali bawerera ddala nga 8 bajja batembeeta oguntu ogwabaggyibwa ng'ekinu, naye gwo nga gunene nnyo, ne bagutuusa mu maaso g'omumpembe. Nze mu kulowooza okwangu nalowooza nti mwalimu mwenge gwa Walumbe, anti olwo nga nkyaluyita lwa mannyo weno. Abasajja bwe bamala okussaawo fa nga bwe baaguyitanga ne balyoka baddayo. Twagenda okulaba nga buli omu akomawo n'ekisa ekiwanvu ennyo ng'era byonna bitemagana butemaganyi. Awo ne mmanyira ddala nti obudde butukuliridde. Wano Walumbe yayimuka n'abaako ebigambo by'ayogera n'eddoboozi ery'omwanguka. Ebigambo byennyini saabiwulira bulungi kubanga ekiseera kye nalimu kyali kizibu nnyo era mazima ng'omuntu toyinza na kutegeera kiriwo. Walumbe olwamala ebyo, abantu bonna abaali batudde ne baddamu mu ddoboozi eddene nnyo nti amiina. Abasajja bali abaali bakutte ebiso nga bwe bali beeswanta bweswansi era nga bayimiridde butengerera. Kyazira Walumbe kutuula wansi. Abasajja abaali bakutte ebiso ne bagwira abasibe ekiyiifuyiifu ne batandika okubanogako emitwe anti nga balinga abatema empumumpu ku matooke. Buli mutwe ogwagwanga ebbali ng'ogwo bagukwata nga bagusuula mu ffa. Nze bannange nali sirabanga lunaku lwa kikanga bwangu olwo. Buli basibe abaatuusibwanga mu maaso ga Walumbe ng'ab'emitwe gigwa mu ffa. Awo nga Walumbe obusungu obumuliko tobulabanga, eriiso nga limukirako erya Nawolovu okutunguka. Buli kasaayi akaamusammukiranga nga kaakakombawo.
Eddiiro lyonna ne lifuuka musaayi mwereere era ne gukulukutira ne mu bantu yonna gye baali batudde era naffe abaali okumpimpi nga ffenna tutudde mu kitaba. Olwo munnange Nakka yali takyategeera era ng'asigadde kiwuduwudu. Siikulimbe nti ebintu byonna ebyali wano nabyetegereza kubanga mu mazima ddala ne bwe wandibadde ggwe kennyini wandirabye bitono. Bannange akawungeezi ako kaali kantiisa nnyo. Abajaasi bali bannyini kusanjaga abantu nze banneewuunyisa nnyo anti nga tebaliimu na nsisi n'akatono. Abasajja baakandanga kwegayirira bo nga tebafaayo. Bannange ezzigala ekisajja newankubadde liva wala nnyo naye neeryange mu kiseera ekyo lyatonnya. Ekimu ku bintu ebyanneewuunyisa ennyo omusibe bwe baamalanga okumutemako omutwe gwo baagusuulanga mu ffeeri naye ate ekyo ekiwuduwudu saalaba gye kyaddanga. Twagenda okulaba nga abasibe bonna baggwayo era nga n'emitwe gyabwe gyonna giggweera mu ffa. Newankubadde nali waakufa ne nawulira nga nkyaye Walumbe n'obulamu bwange bwonna era olw'okuba nga saalina kyakumukola namulekera Lugaba yekka nti yaliraba kyayinza okukola. Ebyo byonna olwaggwa era ng'eddiiro lyonna lisaaniikiriddwa akasiriikiriro akatabangawo era nga n'abassi beesimbye ebitengerera n'ebiso byabwe era nga n'okweswanta kwe batadde, Walumbe n'alyoka atukyukira n'atutunulira ng'anaatumira. Olwo twali tulinda kiragiro kye kyokka naffe tulyoke tusanjagwe ng'amabuzi. Tuba tukyali ku olwo era nga tulinda ekiseera kyaffe eky'enkomerero, so nno era ddala nga kyali kijja, Walumbe n'alagira amangu ago naffe tusalibweko emitwe. Omu ku bajaasi be n'ajja ng'alaaka era nga n'ekisaagaludde n'ankwata amangu ago anneebagaze ate omulala yeebagaze Nakka. Munnange nga batutwala ku ffa. Bwe baatutuusa awo nga batuganzikaawo era ng'abajaasi bateekateeka kuggyako bulago. Naye essaawa yennyini eba etuukidde ddala era nga naffe tumaze okuta emyoyo gyaffe, Walumbe n'alyoka atuddiramu n'abwatuka mu ddoboozi eddene nnyo nti, "Mubaleke abo." Nze nno munnoowe saakiwulira na bulungi wabula nawulira ng'agambye nti mubatte. Wano nali neefundikiridde ddala era nga n'amannyo nnumye era nga n'okuzibiriza kwentadde. Olwo abajaasi baatulekera Walumbe kennyini n'atulagira okuyimirira awo mu maaso ge. Mu mazima agayimirira gaatubulira ddala wabula ne tutuula butuuzi. Bwe twamala okuddamu ak'obuntu olwo nno ne tulyoka tufunamu agayimirira. Walumbe ng'amaze okukkakkana ku busungu yatukyukira n'atugamba nti, "Mmwe mumponye era mulula, kale mbasonyiye mugende." Wano twabulwa ekyokukola kubanga kyali kizibu ddala okukkiriza nti ekyokutusonyiwa Walumbe nga bwe yali afaanana ayinza okukikola. Ekintu kino abantu abaali mu kigo kya Walumbe baakyewuunya nnyo kubanga kuva ddi na ddi mu byafaayo bya Walumbe yali tasonyiwangako ku muntu gw'alagidde kuttibwa. Twaseebuluka mpolampola ne tusegulira Walumbe nti nno si kulwa ng'ate obusungu bumutemba obuto n'atuzza mu mbuzi ekogga oba okututtira ddala. Okuviira ddala ku mulundi ogwo lwe twawona ekibambulira kya Walumbe, twamanyira ddala nga bwe twali ab'okuwangaala ennyo. Owuna musajja ki Walumbe? Mmwe nno bannange muwulire naye teebereza Nakka nange abaamukubirako ddala agaffe. Mu mazima katono tufe ekitiibwa ensisi leero naakutendera ki? Twamalira ddala akabanga mu kigo kya Walumbe ne tetunnaba kutegeera bulungi. Naye bwe twamanyira ddala nti Walumbe yatusonyiwa era nti yatukkiriza n'okuddayo ewaffe, twalinga abali mu kirooto. Awo ng'essanyu lye tuliko ery'omwoki waagonja lidda ku bbali. Munnange Nakka yangwa mu kifuba era n'atandika okukaaba. Ne mmukwata ng'omutwe gwe ngutadde mu kifuba kyange ne mmusiisiitira era nga n'okumunywegera kwentadde. Twamalira ddala kumpi omwaka mulamba nga tuli ewa Walumbe nga tusanyuka era nga twetegekera olugendo lw'okudda ewaffe kye tutaalowoozaako n'omulundi n'ogumu kubanga ffe obulamu twali twabuwaayo dda. Olunaku lwali lumu oba nno lwakya lutya ffembi nga tumaze okubigiinuka obulungi, akasana akabereberye kaali keetadde bulungi ne tulyoka tusiibula okuva ewa Walumbe ettanda era eggendo ne tuliza gye batuzaala. Obadde muwuliriza mulungi okuva gye twatandikira paka ku kigambo ekisembayo.
Weebale kuwuliriza Butabo Buyiiye mu lulimi Oluganda. Tugenda kuzzaako olugero lwaffe oluvannyuma tuzzeeko akatabo akayitibwa Omunaku Kaama nga kagenda kusomerwa mwana muwala Babirye Jane eyatusomera Kikonyogo. Weebale kuwuliriza.